Essula y'ekkumi. Zibasanze abo abateeka amateeka agatali ga butuukirivu n'abawandiisi abawandiika obukyamu, okugoba abanaku baleme okusalirwa omusango, n'okubanyagako ebyabwe abaava ab'omu bantu bange, bannamwandu babeere munyago gwabwe, era abafiiriddwa bakitaabwe babafuule omuyiggo gwabwe. Era mulikola mutya ku lunaku olw'okujjirwa ne mu kuzikirizibwa okuliva ewala? Muliddukira eri ani okubeerwa? Era mulirekawo ekitiibwa kyammwe? Balikutama bukotami wansi w'abasibe, era baligwa wansi w'abattiddwa. Ebyo byonna bimaze okubaawo, naye obusungu bwe temunnakyusibwa okubavaako, naye omukono gwe gukyagoloddwa. Ggwe Omwasuli, olugo olw'obusungu bwange, omuggo oguli mu ngalo zo kye kiruyi kyange. Ndimutuma okulumba eggwanga erivvoola, era ndimulagira ku bantu abaliko obusungu bwange okunyaga omunyago n'okunyaga omuyiggo, n'okubalinnyirira wansi ng'ebitoomi eby'omu nguudo. Naye tagenderera kukola bw'atyo, so n'omutima gwe tegulowooza bwe gutyo, naye kiri mu mutima gwe okuzikiriza n'okumalawo amawanga si matono. Kubanga ayogera nti, abakulu bange bonna si bakabaka. Kalino tekifaanana Kalukemisi, Kamasi tekifaanana Alupadi, Samaliya tekifaanana Damasiko. Ng'omukono gwange bwe gwatuuka ku nsi z'abakabaka ezisinza ebifaananyi, ezaalina ebifaananyi ebibajje ebyasinga ebyo ebiri mu Yerusaalemi ne mu Samaliya. Nga bwe nakola Samaliya n'essanamu zaakyo, sirikola bwe ntyo Yerusaalemi n'essanamu zaakyo? Kikiriva kituuka Mukama bw'aliba ng'amalidde ddala omulimu gwe gwonna ku lusozi Sayuuni ne ku Yerusaalemi, ne ndyoka mbonereza ebibala by'omutima omukakanyavu ogwa kabaka w'e Bwasuli n'amalala g'amaaso ge amagulumivu. Kubanga yayogera nti, olw'amaanyi g'omukono gwange nakikola, n'olw'amagezi gange, kubanga ndi mukabakaba, era najjulula ensalo ez'amawanga, ne nnyaga obugagga bwabwe, n'entoowaza ng'omusajja omuzira abo abatuula ku ntebe. Era omukono gwange guvumbudde obugagga obw'amawanga ng'ekisu, era ng'omuntu bw'akuŋŋaanya amagi amazire, bwe ntyo bwe nakuŋŋaanyanga ensi zonna. So tewali eyayanjuluza ekiwawaatiro, newaakubadde eyayasamya akamwa, newaakubadde eyakaaba. Embazzi eryenyumiriza eryoyo agitemya, omusumeeno gulyekuza eryoyo agunyeenya. Kwenkana oluga nga lunyeenyezza abo abalulonda, oba omuggo nga gusitudde atali muti. Mukama ow'Eggye kyaliva aweereza obukovvu mu basajja be abagevu, era wansi w'ekitiibwa kye walikolera okwokya ng'okwokya kw'omuliro. N'omusana gwa Isirayiri guliba mu kifo ky'omuliro, n'omutukuvu we aliba mu kifo ky'okwaka. Kale gulyokya, gulimalawo amaggwa ge n'emyalamannyo gye ku lunaku lumu. Era alimalawo ekitiibwa ky'ekibira kye n'ekyennimiro ye enjimu, obulamu era n'omubiri. Kale kiriba ng'omukwasi w'ebendera bw'azirika. N'emiti egy'omu kibira kye egirisigalawo giriba mitono, omwana omuto n'okuyinza n'ayinza okugiwandiika. Awo olulituuka ku lunaku luli, abaliba nga bafisseewo ku Isirayiri, n'abo abaliba nga bawonye ku nnyumba ya Yakobo, nga tebakyesigama nate ku oyo eyabakuba, naye balyesigama ku Mukama, omutukuvu wa Isirayiri, mu mazima. Ekitundu ekirifikkawo kirikomawo, ekirifikkawo ku Yakobo eri Katonda ow'amaanyi. Kubanga abantu bo Isirayiri newaakubadde nga baliba ng'omusenyu ogw'ennyanja, kitundu butundu ekirifikkawo ku bo kye kirikomawo, okutuukiriza kwateesebwa, okusukkirira n'omusango ogw'ensonga. Kubanga okukomekkereza era okwateesebwa, Mukama ow'Eggye kwalikola wakati mu nsi yonna. Kyava ayogera Mukama ow'Eggye nti, mu abantu bange abatuula mu Sayuuni, temutyanga Asuli, newaakubadde ng'akukuba n'oluga n'akugalulira omuggo gwe ng'empisa y'e Misiri bw'eri. Kubanga akaseera kakyali katono nnyo okunyiiga kulyoke kutuukirizibwe n'obusungu bwange mu kuzikirira kwabwe. Awo Mukama ow'Eggye alimuleetako ekibonoobono, nga bwe byali Midiyaani bwe yattirwa awali olwazi lwa Olebu, n'oluga lwe luliba ku nnyanja, era alirugalula ng'empisa y'e Misiri bw'eri. Awo olulituuka ku lunaku luli, omugugu we guliva ku kibegabeega kyo, n'ekikoligo kye mu bulago bwo, n'ekikoligo kirizikirizibwa olw'okufukibwako amafuta. Atuuse e Yayasi, ayise mu Miguloni, Emikumasi gy'aterekera emigugu gye. Bavuunuse awavuunukirwa, basuze e Geba,
Laama akankana, Gibeya wa Sawulo adduse. Yogerera waggulu n'eddoboozi lyo, gwe muwala wa Galimu. Wulira gwe Layisa, gwe Anasoosi asaasirwa. Madumena mudduse, abatuula mu Gebimu beekuŋŋaanya okudduka. Ku lunaku luno olwaleero anaasula Enobu, omukono gwe aggwalira olusozi lwa muwala wa Sayuuni, olusozi lwa Yerusaalemi. Laba, Mukama ow'Eggye alitema amatabi n'entiisa, n'abawanvu abawagguufu balitemerwa ddala, n'abagulumivu balikakkanyizibwa. Era alimalawo n'ekyuma ebisaka eby'omu kibira, ne Lebanooni aligwa olw'amaanyi.